mubuza lero byonna byegaanye atugambye nti bakyali muteeseganya neyitamu ne Turkey kuba tubale twebuuza nti Uganda edipotinga eti omuntu nga tewaliwo ndagaano yakuwanyisa basibo ba extradition treaty ate bwe watabawo ndagaano eyo amawanga gayingira enkolagana ey'okuwanyisiganya mu nkola y'abasibe n'emisango era teriiwo wakati wa Uganda ne Buturuuki atugambye nti tebanna bakumuleeta naye tukyayogera okumwebuuza kati olwali luddawa kubanga atugambye nti akyali mu ttaki naye nga kirabika nga first of all minister ebigambo bye byayogera leero enkyayogera birala kyabulabe naddala ku minisitule enkulu ennyo ng'enkolagana ya foreign affairs kuba minisita abadde ayogera bulijjo nti Lumbuye yagera twalibwa mu kkooti nti Lumbuye yakomezebwawo nti Lumbuye ali seefu nti Lumbuye mulamu ate leero amwegaanye agali tabyogerangako nkitutte nga nno one kizaamu essuubi nti Lumbuye akyayinza ddala okuba nga akyali mu ggwanga lya Buturuuki bw'ogendera ku bigambo by'abantu abakulijja abagamba nti bamuyina naye ate nenkityamu nti olwo olyemu ye yabyogera abijjawo ebyasooka wadde abyegaanye mubiina mu media kukiriikuza mwe zonna ng'agamba tumuyina tumukomezaawo ali wano bw'ati kyabulabe newakuba tuyasigala tukyadimandinga nti wonna Lumbuye watubuulira mu ttaki era olyemu alina otubuulira yamusibirawo akade mu ttaki kuba twagenda makomera g'ettaki ne tugalambula nze kennyini neakulya ebyamateeka mu NUP Council wa Mary twalambula amakomera ag'enjawulo mu ttaki ne poliisi nga zonna tezi-owninga oba tezitulaga nti zirina traces za Lumbuye kati tubuuza yo olyemu yakola atya okubuuzaawo Lumbuye yonna gy'ali wadde wano mu komiti abyegaanye tabyogerangako era agambye nti Lumbuye taleetebwangako akyaliyo ne tukyakirumiriza kuba Lumbuye mu ttaki abuze ate ne wano baminisita leero bamwegaanye. It is the final channel B in the know. Olunaku olwaleero katutandikireko mu paalamenti y'eggwanga Uganda. Nyongera okujjukiza nti amawulire gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okkuba ebifaananyi. Mu paalamenti y'eggwanga Uganda olunaku olwaleero lubadde lwa bukiiko. Akakiiko k'ensonga ez'ebweru katudde. Era nga bulijjo kye twali tusuubira nga tugamba okke minisita okera olyemu katuwulire by'anaayogera ku Lumbuye. Olunaku olwaleero who is fooling who? Olunaku olwaleero minisita okera olyemu yeegaanye eby'okugamba nti Lumbuye yadda. N'agamba bulijjo ayogera agamba ajja buvunaanibwa mateeka ebitongole ebyokwerinda ebimulina. Yatugamba ebitongole ebyokwerinda bimulina adda lwa mukaaga kolo tetwebaka ne tusula entebe. Olwaleero omusajja mukulu alidde ebigambo bye mu kakiiko ka paalamenti era n'ategeeza nti bakyakwatagana na Interpol etaki okuzza Lumbuye. Naye Lumbuye aliwa. Wiikendi okutandika batugamba Lumbuye ali ggulu mu kabuga akakutula ddiiru za Uganda ennaku zino. Ggulu. Era babuloga abamu ne batandika okutambuza nti Lumbuye yalidde. Ne tugamba Mr. Teacher ajja kukomawo ng'ayogera Mr. Tucho nga takyali teacher. Mbuyalidde bamubuuziza ani akuwa ebyama ebyo byoyogera biki ne bamutemera bw'ajja kulabikanga ayine bwe bamunoonya ne poliisi neteekawo obukadde 25 ng'ate ali ku sereni suuti yalabikira eyo ng'ali wa mukulu General Sale era abantu ne batandika okugamba nti kirabika ne Lumbuye bwe yatuuse mu Uganda yatwaliddwa eggulu ewa Mr. Sale General bamuyita chief negotiator ennaku zino omanyi wobera oline sente buli omu ayinza okuwa ebitiibwa nga muzeeyi nero gyebaleko kitange nero oli otya sibu kati babuloga bonna bonna si babuloga bapromota abasabirizi bonna ab'eggwanga lino Uganda bagulako taito ku General Sale nali manyi coordinator wa Wolf Creation naye kati bamwongerako taito eya chief government negotiator simanyi babeera gavumenti bagitiisatiisa ku kinti ye ajje mu mpisito okusinabo bayogere bwogezi nti chief giver to the beggars of Uganda, beggars association of Uganda chief giver wazo General Sale eggulu nga bagamba nti Lumbuye gyali. Omukulu Nkunyingi Muwada yagenda ettaki nga tumanyi agenza okununula Lumbuye wamu ne munne zaake kyazuulibwa nti baali bagenze ku mirimu emitume ku
mirimu emitume ya parliament ni watu keyo ali bada mukunganya sente international lawyer bali bombi era twabagamba kunyinji muwada agende asisinkane zake babera mu kifo kye kimbe okubiyeyo serefi okuvetaki tetwajifona simanyo bano mukuru zake yakomyewo wano lumbuye omogera ko bakubana emigo naye bangambye ndi omukuru kunyinji muwada yagenda ne council wa meri okununula lumbuye ani yafuna international lawyer kankuwe minister okero liemu nga alie bigambo ndoza kanyongerere ko dalano muwada nkunyinjawo batambulire wamu kankuwe obutambi buno obulabi zilumbuye deported and is in Uganda or is still in Turkey because honorable liemu is around. So was Lumbuye deported to Uganda or Lumbuye is still in Turkey? That will answer us precisely that and we agree that the discussion is ongoing. Because honorable liemu is saying Lumbuye was deported. The minister is saying discussions are going on. So is Lumbuye in Uganda or Lumbuye is in Turkey? And recently honorable liemu is saying Lumbuye will be producing Kosovo law in Uganda. Now, the Rani minister is saying discussions are ongoing. Let us get one thing as is clear. Is Lumbuye in Uganda or Lumbuye in Turkey? Minister? Madam. Maybe I'll ask Honorable to specifically answer that. Before the chairman responds, before my minister responds, I beg not to be misquoted by the colleague, the minister, shadow minister. But that, at no time, did I say that Lumbuye was deported? I said he's supposed to be deported. That's what it's specifically called. Supposed. As a lawyer, himself, he's very careful with words, I'm very careful with words. So for him to feel to say that I said he was deported, I think it was a misquotation of what I have said. And to say that I said it will be produced in a court of law, I never said anywhere that it will be produced in a court of law in Uganda. I said at the appropriate time it will be produced by relevant officers in the court of law. That's what I said. Well, Minister, thank you so much for hearing me. Thank you very much, my colleague. Uganda, they are taking umukono kundagano zinsi yona kubabudabu. Ati ne wala tuine teke ya refugees. Na yu mtu wabana aretewa. Ati wa yoji waita committee wansiwe teke yu. Ino kusun sura ente kateke yu. Wetuwa gane lorua lero, Minister of Foreign Affairs. Ati biwadiko bya afurumye. Nga Minister omu agamba. Nti baile na kutu ukando za wiki emwe mabega. Oba na kutu mabega. Minister of Foreign Affairs. Aretu gama nti wana wawo ente kateke yu. Kati adi mtufu mgovernment ya Museveni. Buri minister wabanga yoke na yubi nganda, minister kwa taka yana mwanga malala, egamba, machi alimonte eseganya. Ekisoka siti tu, kumatu alabia yuandike mwe bitambula diplomatic notes zezenja ulo. Ngaziba minister ya foreign affairs, ngazo gela kuwabo, kukubunda bunda. Tuwa gana wababa kunete wano wa isipe mmateka gama nyiki duwa wano. Echo kubili, guanga li nyonyorwe, kwa wetaga wako kuteka teke guanga lino. Wawande wachifana nye chenja ulo mwonsi yona. Nga abantu wa Afghanistan bayo gila hunga wa Talabani, wa kuata mundu. Kati uino teka teke guanga, batengerenti memule yeta mwa susude. Era mwjemu abantu abatani mamenye wa mateka. Echo kubili, Uganda yani badeta anikila kuba na Uganda, abani mwa Afghanistan. Ministry ya chasidi sewe tukabia gabi waandika kubu waandisi. Nena yubi ya agency, egwanga nga Amerika ya tusabio kuchaza no kubudamia. Na yubi ya sose kujayo bantu baalio, egwanga nga Bungereza na jaya bantu baayo. Nga tuina Uganda Airline nga wajitika mumi chungwa na nanasi. Noga matosoba kukustua Uganda Airline yegendechi beba na Uganda wa Afghanistan. Uro ministry ya foreign affairs yebeli kubichi. Ede gwanga banda Uganda wa funira muwa. Kubanga bantu manji batu wali bomba company bakole mga wakuma dembe. Echo minister chache walamye. Na ya ate tuchucha chilembe na kutuga mantiba. Na Uganda one bafiweko. Echo kubidi. Baba kuleta ababudami. Tuwebu za criteria. Uganda yewe nefuna for example uyambi. Kukuchaza no kubudami ya bantu abo. Bwebu yeburu wabujibu nyonyore parliament. Ate mubele kiria. Muma yitu mu Uganda. Tuchano nja sede za COVID. Jewazi nila. Tuchano nja eze miyoga. Tezida yukako. Nazoba soma na kuzimba. Ate na Uganda. Of course wamba. Abantu bangi bawambiddwa ne bazibwe Rwanda ne batwalibwe Kenya abambe Sudan security yaba na abantu batugendo babudanya okusigaza ekifaananyi kyaffe ino kubanga isibwa mitendere gyogerako muteeka ne wakubaddenga kirungi Uganda webanga esazeewo okubudamya munansi bw'eggwanga lyonna kubanga obuyinza eteeka weriri ne gavumenti yaako neyina obuyinza okubudamya nekinakolebwa mu mateeka si diiru ya minisita wa foreign affairs oba wajendo oba wa disaster erina kubanga isibwa mu mateeka ate n'obuyambi bw'oba buweereddwa abantu abo
tunokufayo nga parliament bubenga butuka koma no bayaye bashobola kubuzawo tuchanonya za myoga tunonya za covid tunonya za chi so bwobata tuchirondode tuloza ati ministry ya foreign affairs ne government ya Uganda basha ina cheba kuweka ne kirungi abafugani bazungu zungu tebaliza tubulanga tubalabye ne ba minister be abayambi tube bazokubanti baze mu foreign affairs committee naye nze byebabuziza whereas bayanukute elimu bibuzemu kubanga honorable oliye mu bulijja agamba twakomyawo olumbuye ajja twalibwa mu kkooti mbimubuuziza leero byonna byegaanye atugambye nti bakyali mu nteeseganya neyitamu netaki kuba tubale twebuuza ti uganda edipoting eti omuntu nga tewaliwo ndagaano ya kuwanyisa basibo ba extradition treaty ate bwe watabawo ndagaano eyo amawanga gayingira enkolagana eyokuwanyisiganya mu nkola y'abasibe n'emisango era teriiwo wakati wa Uganda ne Buturuki atugambye nti tebanna bakumuleeta naye tukyayongera okumwebuuza kati olwali ludda wa kubanga atugambye nti akyali mu ttaki naye nga kirabika nga first of all minister ebigambo bye byayogera leero enkya ayogera birala kyabulabe naddala ku minisitule enkulu ennyonga ekolagana ya foreign affairs kuba minisita abadde ayogera bulijjo nti lumbu yagera twalibwa mu kkooti nti lumbu yakomezebwawo nti lumbu ali seefu nti lumbu ye mulamu ate leero amwegaanye agaye tabyogerangako nkitutte nga nno one kizaamu essuubi nti lumbu ye akyayinza ddala okuba nga akyali mu ggwanga lya Buturuki bwogendera ku bigambo bya bano bakulijja abagamba nti bamuyina naye ate nenkityamu nti olwolyemu ye yabyogera abijjawo ebyasooka wadde abyegaanye mubiina mu media kiripu zammwe zonna ngaagamba tumuyina tumukomezaawo ali wano bwati kyabulabe newakuba tuyasigala tukyadimandinga nti wonna lumbuye watukulira mu ttaki era olyemu alina otubuulira yamusibirawo akade mu ttaki kuba twagenda mu makomera g'ettaki ne tugalambula nze kennyini neakulira ebyamateeka mu NUP council wa mary twalambula amakomera ag'enjawulo mu ttaki ne poliisi nga zonna tezi-owninga oba tezitulaga nti zirina traces za lumbuye kati tubuuza iyo olyemu yakola atya okubuzaawo olumbuye yonna gyali wadde wano mu komiti abyegaanye tabyogerangako era agambye nti lumbe taleetebwangako akyaliyo ne tukyakirumiriza kuba lumbuye mu ttaki abuze ate ne wano baminisita leero bamwegaanye ekitegeeza bwe kiba kyakolebwa olyemu yakikola yekka era tujja kulemerako olyemu nga ye omuntu ne be yakolagana nabo kubanga yabadde asiba okwogera nti amuyina of course bano abalala tuyinza okutwala ebigambo byabwe bagambye ntaliiwo naye ate kuolyemu yatugamba nti amanyi waali nene atubule ne waali mu ttaki kubanga mu ttaki amusibidde ku embase eya Uganda mu ttaki oba amusibidde mu maka ga ambasada residensi ya ambasada egyo si mirimu gya embase si mirimu gya ambasada so amusibidde wolwo mu ttaki engeri gy'atali wano ebyalumbuye ticha namba wanu buloga waliwo akatambi kendalabye nga bavumba pulezidenti waba buloga ningamba bandayi president wa bloga nga bamukedde okumulwanyisiza mu ntebe njaka nonyanda benga nkabawa naye kati ebyalumbuye nga bikyali awo ekituufu abantu bandizije omuzannyo mulambu alumbuye tusooke tukkirize nti omuntu abuze ayawukana nnyo ku muntu asibiddwa okuliibwawo drone n'otwalibwa kyawukana nnyo n'okubeera ng'oli ku poliisi oba muntegeera okuliibwawo drone wezwi kyawukana nnyo n'okugamba nti gundi ali ku patrol ebirundi egisinga okujjako ku ssebulime kyali kifaanagana naye emirundi egisinga obeerako ku patrol ya poliisi bategeera nti gundi ali ku poliisi gundi mu bintu bino byonna kyensinga okutya ye lumbuye okusigala ng'abuze twanditegedde lumbuye ali mu kkomera taki saidi ki oba ali mu kkomera Uganda saidi ki ekyo kyekisinga amakulu olwo tumanye emisango gye baamuguddeko gye gino weegiri tegiriiwo ebisigadde bijja kwanguwa naye tebasobola kutwala muntu ssebu nabulawo wiikisi bbiri nga temumulabyeko ne musigala ng'era mu kyalo mu muzannyo guno we muti muli muzannyo ali Uganda ali ttaki ali Uganda ali ttaki famire ya lumbuye taata gwe twalabako naye nga ebintu tabiggusa bulungi
alinge alimu akatengo tinga tata musajja naye nga simu angu alimu embazulu mukali naye yo sebo musajja okubanga oyina kalina ku myaka egyo akola tewamwe waliyo kalina sebo era goira tata wonga alina kalina. Oba wakolamu. Oba yero famu famile etaswaza. Famile etaswaza. Kusinzira kulumbu ye. Engeri jere ayogeramu ebintu. Baba kujayo tata mukayumba keta kabandi gambye. Kali laba. Nogende taki. Mufocho kukola. Wadda mubyabu fuzi. Awo kaluvinika yanja chari wang. Ngata ndika. Bana mwe mugende. Mukolele wakande wa mwe. Mwe kolele. Na esebo. Tata alumi ya gendo vayu. Ngari mukarina. Chikula ganti, mbera simbi. Lumbu yabane right ye yogera. Tojia kumera mbera ambi, ato ogateko nuku ogera. Manyanga nyo, uobo yogera. Mbera atate ina kubambi nyo. Kubama tuwajata niko gambo, kumalovude ku internet, social media, bichi bichi. Senga wakola muno zimbira chitao. Nokole wa mwe, banae. Nyeka tusabide omukulu lumbu ye. Wachiri unje ebintu webija mateka. Wachiri bakusali emyaka na yenga tutege denti rombo ye mwana. Mwari wali. Kufate katibyo unge doko unoneka. Na kuruwa jyo. Tu wakatamiki na badenda banga bagamba rombo ye. Tu wambamu pini inga ku. Kuna reboke loriemu. Kwa ye ya konfami inga ama itile galu rombo ye ya gambani. Na ikatina ya zewa na agegani. Banda enze na bagamba story ya rombo ye. Esobolo kusule daru otajeso nyua. Bolirona kwebera ne developing story. Ndala chovula volumunji umulamu ne ngamba. Kanjireke. Na ya ataka tichino chifudemu parlamenti ya gwanga. Chifecho chiva chikulu nyo. Kwebera ngo sobola okujaya maulire. No gatako. No zakatibye tuogera. Tuka kasizani rumbu ya chaliwa. Taki. Chika kasiduecho. Choka na akakola story nga magamba. Chika kasidua rumbu ya li Uganda. Era yenzeke nyine akomyo kakasa anti rumbu ya litaki. Temulowoza anti ndi murabadaba sita yiro. Rabado burabadaba. Nyizo kubanze ndi murabadaba anga ate NUP yogera rabado. Anyway, ndowoza yo. Yokaji obomba ku bya rumbu ye bino. Nabagamba byansukkako okumanya. Nemibirekera mmwe. Kati gwa manye bya rumbu. Mu comment section mu. Ogendo waandike. Ombulire nti kino ne kino ne kino. Chechiriwo. Kazanyoka, kwa sika angu. Amawega nungawadega tutusibako Dreamline Pictures 256 wamuneke Garden Grove College. Esomero ryo mulembe ryo. Nijenso mawebidamu beyunge kola benga okwata ganyobula mubobwe maso. Orenso nga, story jenzi lako kola ya byanjigiriza na bwa MP. Kuda final channel kochari. This is the final channel binde, no?